Obalo kubago kulemie, genda kuteka, ni yengu ugwani chagulina, ila chaguta ambuza. Chikula rojishari no chimaliliza, katingina kutandika video ubutongole. Ngatandika katambika leo njagana mutagi ngile, omupembe, Kalori, Wasanya, Charles Peter Mayiga, Mr. Allergy. Njagana mutagi ngile Buganda Land Board. Njagana mutagi ngile abalangira naba mbeja, basava leba nava, wepone banda Uganda, mwena. Njagana mutagi ngile abalangira abava mbujolo, mbwaka waka waka mbujolo, mbeta agawani. Njala muta ngiri abava mbwa kabaka bwankole ni wankubadde bwekyatuliddwa ko bwekyamamiddwa ko yensonga lwaki ensonga zino tebagala zogerako ntandise bwenti ne video ya lero mwena baganda baffe abasibuka mbwa kabaka bwa Bunyoro mizira mu basaba omulundi ogulinga ogusembayo nina empapula zinalabyeko okuva mu drone zange ezenja olumbwa kabaka bwa Bunyoro ngazindaga nti ndi kabaka wa Bunyoro ali mu mbeera etasaana kwogerwa ku midiya kuno ng'era yeetaaga Abanyoro mwena musitukire wa musobola okugenda nga mulwanira obwakabaka bwammwe ne kabaka bwammwe ng'obudde bukyali. Otherwise, mujja kifuwa nga mukizza munda ng'obwakabaka busaanye olw'ensonga nti Museveni yasiga ensigo ze mubwakabaka wa Bunyoro ezitandise okumera n'okufuna envi nga zaagala okujja obwakabaka bwa Bunyoro. Era we twogira ebiwandiiko byatandise dda okuyisiŋŋanya ng'abamu ku balangira n'abambejja abaapokebwa omusimbi omuyitirivu ogulinga obugulu bw'eggongolo batandise okuba nga basala entolo batandise okuba nga basala entotto okuba nti balowooza baleeta ekirowoozo ekigamba nti batubekewo akakiiko akasobozesa okuba nti kalonda kabaka omulala kamusikize ono kabaka aliwo nti takyasobola mirimu gyo olw'ensonga nti musajja wattu olumbe lumubala embirizi kubanga enkola gye bamukola yemu gye bakolamu empologoma ya Buganda era musajja tubamugana okufuluma eggwanga ogenda okufuna obujjanjabi emboozi zino zenzi banyumiza okuva emabega yonna nga mbabuli ekyekigenda mu maaso mu bwakabaka wa Bunyoro era neekubiriza baganda baffe mwenna abava mu ggwanga abava mu kitundu ekya Bunyoro mugezeeko nnyo okulaba nti mulwanira obwakabaka buleme kusaanawo jjukira obwakabaka bwa Bunyoro bukola kyamaanyi nnyo mu Uganda ne mu East Africa abatamyi byafaayo kamba jjukizeeko katono ku byafaayo Ssekabaka Kamulega oyo no yali njesabiggu mu bwakabaka obusangi mu Africa ewamu nenga ne Uganda mwagitwalidde abatambi affa bya Kabalega mujja bibuuza era mujja bitegeera Kabalega yali musajja enjesabiggu oba yali kabaka njesabiggu nga tatanyiddwa mutooke kino lowoozebwa n'okuba nti n'abakulembeze abamu abafuga eggwanga lya Kenya obuvo n'obuddo bwabwe busibuka mu bwakabaka bwa Bunyoro ekyo mukinoonyerezeeko nkiddamu mukinoonyerezeeko kino noozibwa nti n'abakulembeze abazze bafuga Kenya abasinga obungi bonna basibuka mu bwakabaka oba ennono n'obuvuna obuddo bubasibuka mu bwakabaka bwa Bunyoro ekyo mukinoonyerezeeko mulyoke mmanye kibayita obwakabaka bwa Bunyoro n'obwa Buganda era yensonga lwaki tulaga nti mwawula ekitakambaga wakati w'eppeera n'entula ng'obudde bukyali sinakindi okubasiba akatambala tekijja balowoozesa nti ensi teraba ensira bulungi nnyo so Abanyoro bannyinaze bataata bange bakojja basinga baganda bange muzuke munoonye Ssaabasajja mwe gyali wakabaka wammwe ng'obudde bukyali ng'ekiwuntu tekinasamba baddagala kubanga empapula zenda byeko abalangira n'abambejja obwakabaka batandise okubagana epanga Museveni bwakola okubaawulamu yafuge kibenga kigenda mu maaso